kulaga ebinyanyanya ngoloza lwaki bitrending okusiga. By the way, n'abaali batabikuba baali babyogerera ebigambo kati bayinza okuba abamu naye abamu era ku TV babitandika naye abamu ku TV tebabikuba naye olugenda eri mu mabaala ate kololo baroja babikuba nayogera ku muntu yenna nze obo vidiyo babutuweereza mpozi oyagala nkuzanyire wano ako vidiyo kakulage babutuweereza nga bali eri kololo babangala vibe nga bakasulamu tontololololololololo ng'olulaba nga audience ogireti so babinyumirwa nabo maswangu official MC w'ebinyanyanya mu Uganda muzee era kyomubuuza ati abadde azito era olina gwomugambye ani dijeroja nini munono gwobwogedde twogera ensonga ate ate muleme kugira nanka twogera ku nsonga ezikuŋŋaanya abantu kyogamba tije ni mulodi tomumanyi sinagako mumanyi neŋŋambye tubadde twogera ku nsonga ezikuŋŋaanya abantu abawera kitakuŋŋaanya abantu sinakyogera kyoba omanya ngambi omanyi ebinyanyanyanya kati product yansi yonna okitegeera wowulira ebinyanyanyanya mbazira ne Suna Ben, DJ Seba, Maswanku, Omutaka Sewato gwe mubadde kiyi wano wetuli. Of course mukolo gwa binyanyanyanya tuli mu kulaunchinga tulina show nga 7 Friday eno gye tugendamu wali Kasenge nga 7 mwezi guno ogwokuna so tugenda kubatwalira DJ Sebono tumubalage naye bano abantu tuwangadde nabo okuva nga tukyali Masaka ne tujja ku kibuga ne tujja nabo bakumugumu nakati buli owulira endongo y'ebinyanyanyanya bazira ne Suna Ben bano babeerawo ku lubalama era webali so twagala mubaleetera naye mwongere okumwaniriza kuba abaana bano ebintu babimanyi bakolera ddala emirimu nga naffe tuyinza okubaako ne bitukola nabo bayina era bye bakola ku saidi yaffe ne tubeera bakabi so twagala mubaanirize era ku ssaawa ena bali ku TV abali mu kutulaba ebinyanyanyanya mulandira mugazi eyo product eyo branding ngazi esukka ku kigambo mbazira tono Basuna Ben wabule ne yeeyongerayo nnyo wala kyova olaba ng'olwaleero tuwe tuli wano tugambe nti mumusayinize Musuna Ben si kumusayininga abadde part of us from way back nga bwe nkugambye tubadde naye ebbanga ddene era bayire naye asobola okweyogera sooka ojja obeeko kyobagamba sebo ogamba oti mwendi mukulu babuuze kabakulaba abanda bamugamba mutya bafaani baffe abe abanyumirwa ebinyanyanyanya endongo eri eggumiza kati tugibaleetedde Kasenge nga 7 Friday eno yennyini abantu b'e Kasenge mutulindirire mutegeere ebinyanya gye byava twabitandika tutya byebiki wesebe ebinyanyanyanya ebinyanyanyanya biruddemu wabula walimbuuzizadde n'abaana mwavudde walimbuuziza naye kirala abakulu oludde nabo bbanga ki bebankuzizza okuva 28 n'abakulu bano nga tutembeeta embeera y'ekinyanyanyanya nga gyenzi mu kava eyo nsabula nabo ne basabula so omukolo gubadde gwa kusondera simu nina tweyanziza nnyo tweyanzege kati nandeke ŋŋende nfumbe ebinyanya wembadde nsirisizaamu nfumbire eddala nsiigire eddala nammwe mubiwulire promota Joel ogambo kyasebe ono yekalusomba mu ndongo gye tugendamu Kasenge emiryango gikulosameko kuyingira sente kuyingira tugenda tusabeyo katwalo kokka omutwalo gwa Uganda sezakkira buli za Uganda tusabeyo omutwalo emiryango gigulawo 8 tugenda batuvuddewo ddala abantu bakuuma obudde tujje tunyumirwe endongo ekitwalo kyokka ate mmeeza lwaki weesibye ennyumba mu bano badijje b'ebinyanyanyanya nga tulina badijje abatakuba binyanyanyanya abantu tobategeka bebaliko zakasi tana zakasi laba sebo sekaki omuwoleka Dawudi omusajja alese emitwalo 2 mumutunuza mu kamera kati bano wona musunduza muza talina sente katoga kati mulamu mumutunuze mu kamera omusajja ekikola kyali mukola ali mu kutako sente ku simu ya Seba ali mu kusindika sente ku simu ya Seba baseba ne banyabo omugaga agwide Seba ina MTN wuli Joel ajina bakutereko sente kaba kutereko sente aziza simu wangi
nawe teka ekivulu kubano jaya alina kato alina mapensa iya abasajja abalungi abantu balungi wewombeko webaza omugaga bituuse nze nkofaana amanya ndabaga ebigereza Seba omugagga amuwadde emitwalo 40 agulemu simu okusanga n'essimu ng'ekuli ku bugambo ki bwowa Seba wowe okutambuza ekinyanya kya wowe nanyini S bonamuwayo baga nange siri bulungi mumuwa bugalo bw'amaanyi mubikwate bulungi ande nibaire kubukedde ssebo ngenze gira kubukedde Hello Jireme. Musango ndako mala kunkola kona mmwe. Muloze muruka yiri mama. Za basoka bana ari mugula ti sab bateka kuyonera ezali nje manager oyo ari mugula tikiti muri bana kamu musabu faro musabu Namazo kwa nyuma na makamu kwa chikono. Ono mugaga singa. Goge na wakustege ngo mulanga mbere ko mugaga. Mpora mutamaza. Kama tunoza kamera bali bagana ko basana kisawo cyane. Oya kwata musawo. Siri burundu. Olina weka? Sanku bamuwanga. Sema mustagaye musijateke mu nsawo. Ubara mu bateke. Bane